abalungi ba subscribers nyongero kubaguzako nti mwasibiye mutya mwasuze mutya zigenze gitya je mutusi zake ngalo mwe abakola day shift wamuna mwe abakola night shift ntandise no muyimbi wenene waji onono avuddeyo nayogera ensonga lwaki tasobola kukkiriza taata w'omwana we kuddamu kulaba ku mwana we era ono winnwaji nga muyimbi Muswang's Avenue nga amannya g'amatuufu ye Nakanwaji Winfred bwe yabadde aliko interview emu gy'ali mu kukola ono yategeezezza nga bw'atalina kirowoozo kyonna kyakukkiriza muwala we kusisinkana taata we amuzaalira ddala emyaka mingi egiyise emabega winnwaji abadde ayogera nnyo ku kintu ky'abasajja okutuukiriza responsibilities zaabwe eri famire zebabeera balina era ng'ono winnwaji bwe yabadde aliko interview gy'ali mu kukola yabuuziddwa lwaki abayimbi bangi oba bacelebrities bangi bwe bamala okufuna amannya ate balemesa abaana okumiitinga abakitaabwe wano nno winnwaji teyeeridde entama we yatandikidde n'annyonnyolanga nti wabeerawo ensonga ate nga y'amaanyi ebeera emabega w'omukyala yenna abaala akoze disizoni okusalawo obutakkiriza baana kusisinkana taata waabwe era winnwaji ye nga ye yategeezezza nti yasalawo n'alayira obutaddamu kukkiriza taata w'omwana we kuddamu kumulaba nti ne waaba nga ataddemu amateeka ekyo tekiribaawo era ono n'akkiriza nti mwetegefu okugenda ewala ennyo okulabika nti akuuma muwala we ng'ali bulungi ono nno winnwaji yayongedde n'ategeeza nti akoze ennyo okulabika nti akuza muwala we ono nno amanyikiddwa nga Destiny Mirembe era n'ategeeza nti taata wa muzaala bw'aba nga wakwagala kumulaba akkiriza nti talina lukisa olwo oluvannyuma lw'okulabika nti yeegaana obuvunaanyizibwa obw'okulabirira omwana oyo era ono yategeezezza nti mwetegefu nnyo okulinda ne bwe banaabeera basajja 8 kasita n'afunamu oyo ali responsible yajja okulaba muwala we ono nno yayongedde okutegeeza nti muwala we tajja kufiiringa absensi ya kitaawe mu bulamu bwe nga bw'atalina memories za kitaawe era ono yakifudde kiriya nti muwala we ye ne muwala we ne taata we ono ne yategeezezza nti yategeeza muwala we nti yeye taata ye maama era nga amakinga sure nti emirimu gy'abombi agikola oyo nno ye winnwaji bwe yabadde wali ku BBS Telefina ng'aliko interview gy'ali mu kukola eyo nno bye yasobodde okulabika nti ayogera ka tugendeko mu sitoore yaffe endala omuyimbi omujamaica ono nno ng'amanyikiddwa nga Conscience avuddeyo n'alaga sapooti eri omuyimbi omunayuganda amanyikiddwa nga Fiki Gaza era bw'atyo n'amwanjula eri bafaani be abali international Conscience ng'ono nno muyimbi mujamaica nga gye buvuddeko yali mu Uganda ku pata emanyikiddwa nga Blankets and Wine era nga yakubira ddala bannayuganda omuziki paka akejenge ono nno yeewuunyiza nnyo talenti Fiki Gaza gy'alina Fiki Gaza nga manya g'amatuufu ye Shafik Dangote ono nno yajja mu music scene ne hiti ye emanyikiddwa nga Banana omwaka oguwedde era ono nno n'afuna recognition n'okulabika nti amanyibwa nnyo
era nga track eno amanyikiddwa nga banana, omuyimbi amanyikiddwa nga Chameleon, naye yalwagala era bwatyo nga tayinza kukkiriza lugendera awo kwe kusalawo naye agatteko eddoboozi lye. Awo nno remix we yaviirayo, ate nno remix eyo neyongera okulabika nti oluyimba erutwalidde ddala walawala nnyo. Era nga awo nno Conscience naye gye yalugwirako eyo n'aluwulira, awo nno era n'asalawo okulabika nti banana eno adda agituulamu nga bali ne Chameleon wamu ne Fiki Gaza. Kaakati nno we twogerera olunaku olwaleero, Conscience yasobodde okulabika nti agenda ku mikutu gye egy'enjawulo, bwatyo n'asobola okwendoosinga omuyimbi amanyikiddwa nga Fiki Gaza, bwatyo n'awandiika ebigambo bino bwe ŋŋenda okubikusomera. Yawandise n'ategeeza nti with the real Fiki Gaza, please stand up, n'ateeka obu emoji bw'omuliro, n'ateekako ashi, n'agamba who is Fiki Gaza, the world needs to know now, n'ateekawo ebikonde, n'ateekawo ne fulaga ya Uganda. Oyo nno ye Conscience ng'atwanjulira Fiki Gaza. Bwe tugendako mu story yaffe endala, omusomi w'amawulire w'omukozi wa stories ono nno amanyikiddwa nga SB4 Media wamu ne mukyala we amanyikiddwa nga Anteira, ono nno bwe yabadde wali kusanyuka TV yasobodde okulabika nti anyumya gye nvuddewe n'olugendo lwe bayiseemu olw'emyaka 8 nga banoonya omwana nga tebamulaba. Ono nno yayongedde n'annyonnyola nti baali bagezezzaako engeri zonna, methodi zonna zonna nga kwe kuli ne fertility treatment wamu ne consultations n'abasawo abali professional ab'enjawulo, naye bonna bonna tebyabayamba nga bwe baali batasobodde kulabika nti bakonsiivinga oluvannyuma lw'amagezi ago. Era ono SB4 mu kubuuzibwa ebibuuzo ebingi okuva mu mikwano gye famire wamu n'ab'enganda okulabika nti lwaki tebalina mwana, SB4 Media wamu ne mukyala we Anteira bano nno basalawo okulabika nti baddamu abantu abo nga we batali lwedde okulabika nti bafuna abaana, newankubadde nga obugumiikiriza bwabwe n'okukkiriza ennyo bwafundikidde kusasudde oluvannyuma lwa Anteira okulabika nti akonsiivinga. Era nga kapeno yasanyuka nnyo okukitegeera nti teyali mwana omu wabula yali set of twins. Era nga SB4 Media aka Rogers Ssebunya ono yayogedde n'ategeeza nti abasajja babeere patient ate era babeere supportive eri bapatanazi baabwe bwebabeera nga abali mu lugendo olw'okulabika nti bafuna omwana. Era nakkiriza nti kiyinza okubeera kizibumu eri bapatanazi bombi bwe bafuna obutakkaanya, wabula ono yayongedde essira okuyisa ku basajja n'abagamba nti babeere compassionate eri bapatanazi baabwe. Era ono yafundikidde ategeeza nti abo bonna bonna abanoonya abaana balina kukola kimu, kwesiga Mukama ate era balinde akaseera akatuufu bajja kulabika nti bafuna abaana. Katweyongereyo mu sitoole yaffe esembayo. Sitoole eno nandibadde njiba wakati naye sigenda kusobola kugibawa, wabula nja kugibateekerayo mu vidiyo eddako. Wabula nga nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti munnange ofuna okutegeezebwako buli lwe teekayo vidiyo endala. Mukama Katonda abankuumire, Mukama Katonda abawe kyemusinga okwagala, ate era nammwe abalwadde Mukama Katonda abawonye, mmwe abaafiiriddwa Mukama Katonda abagumye, ffenna ly'ekkubo. Musibe bulungi, mweraba.